Abalimi b'obutungulu mu ggombolola y'e Lusheni mu disitulikiti y'Entungamo bafunye akasako kumatama oluvannyuma lwa Jeno Salimu Saleh ng'ayita mu Operation Wealth Creation okubasuubiza okubagulako obutungulu bwabwe ku bbeeyi eya waggulu okusinga ku eyo abaguzi abalala gye babadde babagulako. Bino bibadde ku kitebe ky'eggombolola abalimi bano we bakungaaniddwa okuwulira obubaka obubaleeteddwa abakongo okuva mu kitongole kino. Nsanze obutungulu nga bukulu era tugenda kubukungula tubutwale tubutunde era fetbo tugenda kuba wa sente. Next week tuba tukomawo kuleta sente zaabwe. Sente bwa bonna bagaga wali mu district eyo Peace Rugamba ategeeza nti baagaba ensigo z'obutungulu eri abantu bano okusobola okujja mu bwavu era n'abasiima okwewaayo okubulima. Omulanga guno gwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bulijjo aleeta ebintu ne bitasobola kutuuka bantu naye neebaza Katonda nti nze nalokoka nasobola okuleeta ebintu bino ne mbituusa abantu ate nabo ne bansanyusa ne basobola okulima obutungulu. Yekitunzwa Operation Wealth Creation Moses Mpanga ategeeza nti abalimi bano babadde banyigirizibwa abasobozi olw'ebizibu eby'enjawulo omuli amabanja n'ebirala kyokka n'ategeeza nti baakubagulako obutungulu buno ku nsimbi ezisinga kwe zibadde zibaweebwa. Abasubuzi abadde basinga olw'okuba nti obutungulu bungi essaawa eno babadde banyigiriza era ng'abamu babagulira nanga bukyalina mu nnimiro olw'okuba nti abantu abasinga baate balina ssente balina ebizibu obutungulu buvunda so kye tusazeefu tujja bbawa bbeeyi esingako kuli abasuubuzi bawaweerako. Babalimi basimye ebibagambiddwa wabula ne banokolayo n'ebizibu ebikyabateganya omuli obutaba na kifo we batereka butungulu bwabwe ekibuviirako okuvunda naddala mu biseera eby'enkuba. Sharif Sebunya yakusakidde guli eno Crabkedde TV.